Kusawa anga kumine mweza kaungezi kuna kuregulo, basi za maje, zatu se mkumera echirinya, okudu kilira abantu berenzururu, government pia wade chisonyi uu. Wabade wa ketalo, nga basiwe bayambako Abayimbuddwa, okusomba ebintu byabwe okubi ingiza basi. Kusawa biri, Abayimbuddwa bafulumiziddwa komera, era akulira amakomera mu jenja Superintendent of Police Ben Kuboy n'abakwasa timu y'abakungu okuva Renzururu abakulembeddwa mu Katikkiro Joseph Kule Mulanga. Bano balinye basi za maje ezibavuza okubatwala Renzururu gye bava. Bwambale David munnamateeka w'abakwata agamba nti basanyufu olwa gavumenti okusonyiwa abantu bano kuba emyaka 7 mu kkomera tekibadde kyangu. Kubanga kati watu wafe tubadde tuwozesa babadde bawosezibwa babatadde kati sawa zino bagenda waka babalindiridde waka sanyu lingi nnyo era bantu bali mu sanyu lya maanyi nnyo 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 waka nga babadde mutubuziza nemugamba kati bagenda kutuukira wa era bagenda kutuukira maka gaabwe era babateseteese tutesetese program fenga obusinga Renzururu tubajja gumala gayingira mu bantu we shall try to okubawumuza emitima okubabudaabuda emitima n'obwongo. Ye Katikkiro Joseph Kule Mulanga ategeezezza nti ng'obusonge bwa Renzururu bweyama okwongera okunyweza enkolagana yaabwe ne gavumenti eya wakati oluvannyuma lwa gavumenti okusonyiwa omusenge wa Renzururu Charles Wesley Mumbere n'abantu be 2017 abaakwatibwa mu 2016 olw'obuvuyo obwali e Kasese. Abayimbuddwa mu kkomera ekirinnya bali 61 ate omu yajjiddwa mu kkomera ezira. And we are going to rebrand our kingdom, we shall work with the government, and we are going to forgive each other. So we are sure our kingdom is going to work according to the constitution of Uganda and the constitution of our kingdom. So as a prime minister, I think we are going to work very much, make sure that everybody follows the constitution of Singapore Renzururu and the government constitution. Omusenge Charles Wesley Mumbere n'abantu be 2017 bakwatibwa mu 2016 oluvannyuma lw'obutabanguko obwali e Kasese obwawalirizibwa UPDF okulumba olubirirwe era abantu abawerako ne bafa. Bano baggulwako emisango omuli egy'obutujju, okulya mu nsi olukwe, obutemu, okwekobaana okukola obutujju, okugezaako okutta n'emisango emirala nga gyonna gavumenti yagibasonyiye. Wabula ye eyaliko Katikkiro w'obusinga mu kiseera ekyo Thembo Kithumbire akyawera ennemba n'emisango gino gyonna oluvannyuma lw'okugaana okusaba ekisonyiwo. Tulina essanyu ly'amaanyi nnyo, tusiima naddala gavumenti ya Museveni, gavumenti ya pulezidenti wa NRM okubanga etesudde baganda baffe ne bawandula neva ne bava mu kamwa k'empologoma. Bonabona abantu babano babonabona ne musaba emisabya benga sirienda ali tukasimanya muhanga kusangwa kyaberebya twaberetsema kandi tunebuholo haimanawo.